Oli kuyuganan lifestyle wa manyanzi siga wa mwishi. Mwema da kulaba kusana ugobelele mbozo na zi tumetuma teledewa wa nukulaba kusana umedia. Abaira biansi jebya gwera ne biansi reloaded. Kurunaku lubeira ndoza. Lwa kusatu nuru mkaga. Abantu baina okujumbira program zezu. Yes, kubaza amani ate nunja ate zirimu ekyokuyiga kingi nnyo. So, muyige mu bintu bineno mumanye kiki oyinza okuzzaako singa oba osanze obuzibu obw'enjawulo. Kale, program ekutta abantu mu babiro era yakwasa abantu ennaku. Ye program ey'omuwala omuto Vicky. Osegera, Vicky wamu ne maama we kosa n'omwami Mark. N'omuvubuka oyo yali tategeerekeka ng'amanyikiddwa nga Jackson. So abantu abo amwattu embeera zaabwe na buli kimu wakiraba mwana wa myaka 16 naye nga amampati gaalina eddoboozi lyawanika waggulu ng'oyinza okugamba hei yakulira wa oshegera omwana yatandika okwonooneka ng'alina emyaka ndowooza 14 ne bamwonoona n'ebirala. So wano njagala obuuza abantu mu seconds nga 2 ate ndowooza tugende mu maaso naye balina okujjukira 0 7 9 8 5 2 namba ayagala osala omubiri sali buuza ku bantu lapa. Salamu aleikum warahmatullahi wabarakatuh. Waaleikum salam. Nkakasa muli bulungi yonna emisinzi okuweerera okuwuliriza n'okulaba. Waliwo se bateeka onaga akampulire buwulizi wadde nga siraba ndi bize enjo za bintu kolaki naye nawulira amaloboozi agakolaki kimukola kyamaanyi kati sali a program wagiraba buli kimu wakiraba abantu bino ebintu bakimanyi tino byapenyinga mbulamu bw'abantu njagala otubuulire omwana ye nayina akulira ku myaka emeka. Omwana akulira ku myaka 18. Okay. That is the constitution ya Uganda. Kitegeeza omwana aweza 18 aba free okufumbirwa. Abasobola okufumbirwa. Okay. Era aba free nayo kola kyayagala. Kati mwene ensonga maama yatamwa abasajja. Rezo nanti omusajja ya musobyako ate na musura wagamba tamanyi tata w'omwana. Kati mukula alaba basajja tibali mu future. Nakwato omutamivu n'omulala nabandi kotundayo omwana we osobola okulaba ng'afuna akasente oba yefunira akasente. Nyo kasente ate siti utakawaako omwana akalya yekka newe yali badde akalya n'omwana tekyali badde kirungi. Mukino golowooza ani wakunenya kuba n'omwana alaga nti ayagala omusajja oba omuvubuka? Yes, kati mu mbeera eno saagala bantu kulaba nsonga zino wali ayinza okutunira omwana ono n'amuvumirira nnyo era nga naye aba n'ensonga kubanga kyakola kikyamu era byakola bikyamu naye nga tonnavumirira mwana ono njagala otunulire background ye na ne mwava oba muzaala. Ebiseera ebisinga abazadde balina ensobi gye bakolana ddala ku bakyala kino nja kiteekanyo ku bakyala baagala nnyo okwefula ba single mothers. Kino ate ennaku zino kikyase nnyo kwegamba bakyettanidde nnyo okubeera nti nze ndi single mother nsobola okolera abaana bange nsobola okubeera omwana wange mu buli kimu olw'okuba nkola nina wakaki akasente. Naye ekintu ekyo bwe okiraba nti yes osobola omuliisa osobola omuwa kyayagala osobola omuweerera naye ekintu ku parentinga mwana kyetaaga abantu aba omwana yenna yali badde akola ne single parent nga muzadde we yafa nga muzadde we obaka nga mbeya basuulawo n'adduka ne batamanya gyali oba wekibanga bwekityo bwe kiri ate era omwana oyo asobola okubeera ne guidance kibi nnyo omwana okula ne muzadde w'omu kaabe taata kaabe maama ekyo ekintu kibi era tulina okyewala ennyo obulamu bwaffe nti ne waba taata katugambeya basuulawo n'agenda omwana oyo gwe maama osobola okufuna engeri gy'omukuzaamu wabula nga takuze naawe wekka oba mu mbeera y'okuba nti oli single parent baguardians babaayo bajjajja babaayo kwegamba omuntu asobola okubanga akuyambako okuza omwana oyo. Ebiseera ebisinga abaana bano mwe tubalaba ne tugamba banne omwana ayonooneka naye kino sikyogera mu bubi
sifu mira ba single parent kubanga munai baba nebizibu ya baba fula ba single parent na ye njagala tunulire percentage eyabaana abakuze ne ba single parent ekyamazima waliwo abali successful iranga bali bulungi iranga mutufu tebejjusa kubanti bakuzidwa mamu bani batata na ye jakwesanga percentage esingako obunene abaana abo sibangu abaana abo nga mutufu embeera zaabwe tezisoboka abaana abo be balemeddwa okubanga babeera bawangala n'abantu mu society sigamba bonna kubanga omuntu ayinza okunkwata obubi naye the fact that nti omwana akuze ne single parent abeera wakwegendereza nnyo batono nnyo abavaamu n'agamba nti mutufu ono omwana ali complete ali perfect mwana wampisa taina buzibu ayagala okukola ebiseera ebisinga ojja kwesanga nga maama yeddiza obuvunaanyizibwa n'ayagala ennyo omwana n'amukuza bubi omanyi okwagala ennyo abantu mabanyi kuba nti omwakyayagala omubiibi tatomukoonako si kwe kwagala kati olw'okuba nti muna alina obuvunaanyizibwa yekka amuwa nnyo laavu eyo ate oluusi emwonoona oluusi nabanga tamugambako tamuteeka mu mbeera abantu ze balina kuwangaaliramu after all omwana wange nze mwefiirako saagala mukoonako era nga ayomba nnyo oba afuna nnyo obuzibu n'omuntu amukoonera ku mwana nze mmanyi wasula nze mmanyi mulisa nze muweerera tomukoonako saagala mugambako ne wesanga omwana akuze akyami kati bw'otunulira embeera eno eyali ku mwana ono maama yensibuko y'obwononefu bwani bw'omwana sigamba nti bonnabe bali abakuze ne bamaama bokka oba abakuze ne ba single parent naye maama yensibuko y'obwononefu bw'omwana how can you start okutandika okutunda omwana w'emyaka 16 genda nono genda nono gwe omwana emyaka gye tumanye obulungi nti mizibu from 13 oba 12 paka ku myaka 18 omwana w'ogambira ati kati akuza asobola okufumbirwa awo omuzadde w'olina okuba n'amaanyi gaag'ombuto ogajjayo omwana okumuteeka muki mulayini kabe muvubuka kabe muwala wano omuzadde w'olina okulagira obuzadde bwo tetuganye abaana abamu baluka n'akulema nga newookola otya mutufu aganye naye wano ojjayo amaanyi ojjayo obukambwe ojjayo buli kimu ng'olaga omwana ono ekyokukola ekyamazima omwana asobola okwezzazzaako waliwo omwana gw'otulina bwe tufuna ogaa singa muzadde we teyali mukambwe simanyi we yalibadde naye olw'okuba omuzadde nti yafaayo nnyo okugamba okulambula okulambika omwana eno ekyokukola omwana n'abeera nga azzizze oba nga n'abeera mukkakkamu kati mu mbeera eno maama kye kizibu ky'omwana however much omwana tumulaba nti naye mukalu addamu maama we sikyenkana kumuvuma akyanga bali si ye yatandika bino maama ye yakola ki singa yamugambirawo nti toyina kubeera na musajja yenna okyali mwana muto omwana n'awalaza empaka n'akola ki n'agenda twaligambye munayo omwana ye muki yagaana yayonooleka naye olw'okuba nti ne maama yali muguide yeemu nti ate yamudaga nti deeno kola kino kola kiri awo oba tolina weyingirizamu mwana newankubadde naye alina omuki omusango so byonna byonna tuyinza okubiraba nti maama mukyamu naye nga kiva eri kubeera nti tweteekako obuvunaanyizibwa obw'okubeera ba single parent bamaama bangi abakati babaami sali nkulabunenya nnyo maama boba n'abavubuka be yali amuleetera bo tebalina musango kati waliwo omuntu njagala otunulire kati omuntu omu gwe yali amuleetera mutamiivu nebyayogera ebimutakola ki tabitegeera batamiivu bonna baba tebategeera bategeera era si buli atamiira nti aba tategeera naye ate asobola okukola ekintu ng'ategeera naye ate nga kya busibu kati omuntu asobola okuvaayo n'agamba nti ayagala omwana ono aba musibu naye ate wabanga ataliko kigambo ngwekozesa kinene kituufu wabanga ataliko amusapootinga kitegeeza bagwa mutulu beeri bonna ne bagwa mu ekyo kye njogedde oba okitegedde kitegeeza ne maama abagwa mutulu baki eryo nti oli azze ayagala muwalawo ng'okimanyi bulungi muwalawo tanneetuuka wabula n'omugamba go ahead kitegeeza mwenna amagezi mwina makende oba okiraba nti kati n'omulala yenna nti gwe waalilaze nti banna ekyokola kikyamu gwe ate olaga nti nno you are supporting kitegeeza kyovola agambye nti nkomerera nnyo maama mu nsonga eno olw'ensonga nti tayina kifaananyi kyonna kye yalaga mwana oba bantu bano abajja gy'ali nti kyemukola kiki kubanga singa maama akeera enkya n'asituka n'agenda oba kuweerosa oba ku poliisi oba n'agamba omuntu yenna alina obuvunaanyizibwa nti bannaaye omuntu oyo mumulaba atawanya omwana wange wa myaka 10 amazima ga katonda mu ggulu simanyi nti waliwo omuntu atasobola kusitukiramu ku nsonga ng'eyo naye olw'okuba nti yasirika
nabano ne bakoyesa advantage eyo olwokuba muwettano omutwalo ogumu ekitundu ebiri egimubeezaawo naloza nti kyekyokola tu nti mamba gw'oba olowooza nti nno mu mirimu gyonna gy'olina okuba ng'okola nti omuwala oyo capital eyo ensobi bangi bagikola waliwo n'abamu ababasindise ku byeyo amusakire nti asindika omwana si kukola nti obulamu bwe bukyuke wabula nga amusindise amukolerere era kyokola nti abamu ba ending up ng'alidde ssente zaakye kati njagala okwatefu maama ono ono mama ono omwana omugamba asindika omwana ono okukyeya ombuulire ekinaddako singa naaba amusindikidde ssente z'okolaki okuzikolamu ekintu obwe zitereka be wajja okusanga nti maama yalya ssente zaali n'ambuuza ani yakuza ani yakuweerera omanyi kye nayitamu ebibuuzo webiti bitalina makulu so ngate omwana naye alina future ye emyaka gy'amala ng'akola akolera future ye naye alina abaana bajja okuzaala kati gwe ogeza kugamba omubaliddeko future yo gw'okaddiwa ofe yasigale ng'abonaabona obulamu bwe bwonna obukoze ki obusigadde so bamaama twegendereze nnyo ebintu bye tukola n'abaana bano oba twegendereze nnyo okubeera nga tukuza abaana bano ffeka ekyamazima omwana yenna yali badde akula ne maama we ne kitaawe wabaawo embeera yonna nga mutuufu omutasobodde kubeerawo era tunoonye engeri gye tusobola okuzaamu abaana bano mu mbeera ennungi tuleke kulowooza nti nno fe okwemalirira nze okubeera n'omwana wange muweerere mukole ki nti kyekijja okusinga osobola okubeera naye omwana anenya maama agamba maama bakuwanga ssente tewampangako maama kino kyewanteekamu maama ndeka nyumirwe obulamu maama kati mu kino ekiseera yeesonyiwa omwana kuba kati yagenda atasitalina mwesonyiwa kubanga akyali muto oyo omwana akyalina kubeera under guidance talina kumuta wabula essaawa eno wekibanga ekyo kyekiriwo maama alina okusooka n'ategeera ensobi gye yakola okusookera ddala kati essaawa eno talina kikola omu kuba takyakisobola omanyi bw'obeera ng'obadde olina ekintu ky'okutte ne kikulalukako oba tokyasobola kizza baba alina kukuyambako kukola ki okukizza olwo gw'osobola okikwatako nga maze okkiwoza naye gwe kiba kikususe kati omwana ono yasukka ku nnyina alina kukozesa abantu ab'enjawulo oba alina kukozesa mikono gya njawulo okuzza omuki either kugenda mu mateeka oba kufuna bantu amwana ono basobola okuwa ekitiibwa oba baganda babba oba baani oba baganda oba kojjaabe ne bamuzza olwo n'asobola okudda mikono gye naye kati ssaawa eno tasobola mukwata yekka omwana olaba engeri gy'addamu maama we olaba engeri gy'atamuwamu katiibwa wadde takyalina makulu gamulabamu oba ensonga nti kyeyamulaga nti aa omuntu asobola okweyimirizawo n'omubiri gwe ekintu ekibi ennyo kati ssaawa eno tasobola kikola yekka era takyakisobola alina kuyita mu mikono mirala alina kuyita mu mateeka abaana bano bakangavulwa sigamba nti gavumenti boyo abalekera bazadde bokka nabo balina gye babakangavulira amakomera ge kampiningisa gye gali agenda ggulu sigamba nti gy'aba amutwala wabula ate omutwalayo nga mutuufu kimaze okukukola ki okusukkako then awo n'omanya nti aa kakati kamutwale mu limandi center kubanga nsusseeko naye oba talina kusukkako kozesa kyonna kyoyagala kuba tewali muntu yali agadde kutwala mwana we kampiningisa oba naggulu wabula amala kukulemerera n'owulira nti mutuufu nnemereddwa kati bw'oba tonnalemerwa ng'owulira okyasobola okuba nga omuzza kozesa kyonna ekisoboka bakojjaabe oba bakulu ku kyalo oba LC oba muntu yenna akuyambeko omuvubuka oyo asigula omwana oyo w'obuwala olowooza alina future ye oba ali mumuzannyirako kati oba yeetaaga kusiba yeetaaga kusiba kyekituufu kubanga omuntu yenna nga tanaweza myaka 18 omu mateeka ga wano ate n'oyo yenna katugambe mutino oba tagendedde ku mateeka omwana oyo ekyamazima oba oyagadde muwasa oyagadde mutwala olina future ye ojja mu butongole n'okola ki omuvubuka mulala yali agala kuba nazaala we anti kyekyo nti omuntu atalina future era omulabirawo oba yali amutiisatiisa nga nasobola mukuba okyala otya mu maka ga nazaalawo gw'oyita nazaalawo mu mbeera bw'etyo gw'okisobola nti wano mu buganda kale kangambe mu buganda kuba mwesinga okumanya nti omuntu awanya ekitiibwa nazaalawe era mu bantu bayinza okusembayo okusemberera n'okunnyonnyola ensonga oba okumugamba ekintu abeera nazaala ne ku bakyala abeera sezaala naye gwe omuvubuka yeeyita nti oli mu buganda okola ekikolwa ng'ekyo kiragira ddala omuntu asembayo okuba nti towa muntu kitiibwa
toina ky'omulabamu. Kati mumbere eyo nti ubana olw'okuba nti ebigendererwa byabwe si byakuwa mwana ono future leta agakomera. Yes. Emuntu alina future takola bwatyo. Okay. Kubanga kankubire segawa nti waliyo abantu nalaba omwana oyo nga myaka 16. Namutegekera future mu myaka 3 oba 2 namanya nti omwana ono nja kukola ki? Nja kumuwasa. Je bali oba mufunidde ntakyasoma namufunira mulimu. Waba badde asoma namuweerera. Namanya nti mu myaka 2 ng'akuze nja kukola ki? Je bali n'okwadde batono. Era basinga akikola ng'ate bwamukozesa ku myaka emito. Olw'okuba nti munnaayi bwe kityo ye ky'aba alabye. Naye bw'abanga mutuufu alina future era enkola ogiraba nga nambulukufu oba alina empenda z'atebe zirimu amagezi si, so si ez'okumutwala simanya amunywesa omwenge simanya akole ki akomewaawe maama we ki. Kubanga of course w'oba oyagala omwana ono osobola okwegula eri maama we naye si mu nkola eno ey'okuba nti n'omusasula otwale omwana. Osobola okwegula ku maama wo okumukolako omukwano naye nga gwe future target yo mwana ono waakula nsobola okukola ki okumutwala. So kakati abo abaakola ekyo ekikolo ekyokuba nti baka basanyu omwana omuto bateeka gaino bala okay. Ye solution yokka kati sibula. Yes, mwebale nnyo okubanga mumpuliriza waakiri ebigambo ebyo ekikulu ekirimu kuyigamu kyekisinga obukulu nze salina si kale ndowooza muwuliriza ebigambo by'omukugu nakinku mu kubuulirira abafumbo era ebyamawano ebikugukamu abimanyi nnyonnyonnyonnyo oyogera ku mawano ekintu ekyo okimanyi bungi ekitegeeza kitegeezaki amawano kati gwe bw'ozaala muganda wo ndawa amawano bw'ozaala mwana wa gundi relative we nenena agabeera amawano atamwemukirano amawemukirano musibe bulungi mweraba